Bile mbozo genda kutia. Dokto no we mulago. Mwena gwe mubadde byarugaba gwe mulaba. Dokta byarugaba gwe badde basibye. Kiki ekyabadde kimusibisa. Ogenda kuwulira emboozi. Ogenda kutya. Dokta byarugaba. Yasisinkana abakulembeze mu ekereziya ya Katolika. Wulira emboozi. Ogenda kutya. Dokta byarugaba. Waliwo abakulembeze be yasisinkana mu ekereziya ya Katolika. Nabawa. Nabagamba ne musirike. Temugeza ne mwogere byama bino byengendo bagamba. Dr. Byarugaba bwe yabasikanira n'abaleetera report eyokufa kwa Dr. Cyprian Kizito Lwanga entuufu. Bwe yaleeta report eyokufa kwa Dr. Cyprian Kizito Lwanga entuufu, naagiraga abamu ku beekusifu mu ekereziya ya Katolika. N'abagamba bino ebyasomebwa Dr. Sekitoleko byali bya bulimba. Era eyo ati biki ebyo simanya ezo stroke bya bulimba. N'abalaga n'abagamba okusinziira ku nfa ye kyali bwe kiti era yattibwa buttibwa. Dr. Byarugaba bw'amala okuwa obubaka obwo n'abuwa abamu ku bakulembeze mu ekereziya ya Katolika. Amawulire ago waliwo omu be baalimbika munda n'agafulumya n'agamba ku bakulu abamu n'abagamba Dokita report yagifulumiza. Era Dokita waliwo n'abanene abalala bazi batugumbulwa gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni mu nsita eyo ebaddewo. Wulire mbozo ogenda kutya. Omusumba wa Masaka Yohana Batesta Kakwa bamuyita ekitongole kya polisi Hassan Kasinge ne team nga bamaze okumulaba statements ze yali akola ze yali ayogera. Bishop Kagwa yatandika okuyimirira ku magulu ge n'abagamba kemaliriza okukusa emyaka 25 mu episkopi kati nebwe munzita. Nebagamba omusajja ono statements zata sokola tuina okumujjawo bonnambiro. Abawalusi the champions nebaita nebategeka omukolo polisi okwetondera omwepiskopi we Masaka kubyamukolebwako ku lunaku ab'ekika ky'embogo lwe baali bakuza olunaku olwo. Bishop Severus Jumba ne Bishop Yohana Batesta Kagwa ne bajja ne bagenda ku kitebe kya polisi ennaggulu. Bwe baatuka ku kitebe kya polisi ennaggulu ne babayimiriza bulungi, gwe yimirira wano nawe yimirira wano. Ne bategeka zi masks. Masks ezo baali bamaze oziteekako gundi ez'enjawulo nti asooka eno ye, eno yakubiri, eno yakusatu. Bishop Kagwa yadiridda asembayo. Wulire mbozi ogenda kutya. Omwepiskopi waffe najja munange kubanga yali musajja yagaliza ensi ye eyali ayagala emirembe. Najja abatabaganye era ababuulire bye mukola si birungi. Abawalusi abawalukidde eggwanga lino masiki ne basigaba ne bagamba masiki esoka ey'omusumba aliko oyo tusoke tumuleke. Naye tageti ya feri kuyo wana Batesta Kagwa omwana wa Naziwa. Bishop Kagwa ne bamuwa masiki eyo. Omwepiskopi wamalomuwa masiki eyo naddayo ewe abamanye ekitovu wasula n'abeerawo. Reverend Father Chikomeko ntegezeddwako ye yali omuyambi w'omusumba. Omusumba atuuka agamba nga mpulira sikyassa bulungi. Omusumba atuuka amugamba nga mpulira ebintu bye waliwo bwenywa bibeera ng'ebyagala okudda. Bishop baba tudde ku dining ekitovu
Walua neba father, ngaba satu, naba sister, bali kudiro, bishopu, na gwechigo, wansi. Father chikomeko, na ulira enaku, na gamba tukozetia. Mubudobo na kubira vika general Sazaria Masaka, Cerverus Jumba, na mgambo Musumba. No, uliriza muntelegele bulunjao. Mubudobo yali mumuse. Ngoriye bishop oriye okati father shikome kona akubira bishop eyaliko mu buddobwo eranga ya chali omusumba Masaka namgamba bishop omumuse embera yesinunji munange nebagamba kale mu mutware ke kitovu bwe bamutuse kitovu abedwaliyo le kitovu njagala mu bataginge nebakebera bishop nga bamuwa tobutwa era obutwobo nga yabusise mu maski gye bamuwadde mwe mwatekako yabusikidde mu mpewo ne bamulikomendi ng'omuddu sensambya okumutu sensambya ng'embeera sinungi Bishop Cerverus Jumba n'osaba government bafulumye Bishop Kagwa ng'embeera sinungi government negamba budde bwa corona tewali wagenda kuyita Nemudire ingisa process. Bishop Kagwa. Embera ngetabuse. Nga sinuji nafira mubulumi obwe chitalo. Dr. Byarugaba. Basa abantu emulago byonna wabiyogedde. Abakuku na vubanji ni babatuga. Nga byonna musirise. Olaba abasajja bakuliako sente bagala kusanyawo olw'ebikolobero byobakoledde. N'ofulumye byama. Nyagalo kutegeza bya rugala nebona byogera soko bituwe byonna nemanya nawe your time is coming kuwa wakali mulire mbozi nsaba mutagingira abantu bano wamanga kubanga surgical operation ejja gemuli